faith, full acknowledgement in trusting what you are hearing. Faith comes from hearing and hearing the word of God. Accepting Christ Jesus is following a clear way to heaven. Thank him for he loves you. Mwebaze kubanga akwagala. He died for you. Yakufiirira. And he decided to share his love with you. Era n'asalawo okugabana omukwano gwe naawe. Father, thank you. Kitaffe tukwebaza. In Jesus' holy name. Mu linnya ettukuvu erya Yesu. Tell neighbor, good morning. Gamba muliraanwa wo amakya amalungi. Good morning. We are in John 8, Tuli mu Yokaana essula ey'omunaana. verse 31 and 32. Olunyiriri olwasatu mu olumu n'olwasatu mu ebbiri. This will lead us to our title Kino kigenda kututwala ku mutwe gwaffe, of today. omutwe gwaffe ogwa leero. Then Jesus said to those Jews who believed him, "If you abide in my word, you are my disciple indeed, and you shall know the truth, and the truth shall make you free." Awo Yesu n'agamba Abayudaaya bali abaamukkiriza nti bwe munywerera mu kigambo kyange nga muli bayigirizwa bange ddala, era mulitegeera amazima, n'amazima galibafuula ab'eddembe. This is the area we want to look at Kino nno kye kitundu kye twagala okutunuulira before we begin our prayers. nga tetunnatandika ssaala yaffe. Because if you know this, Kubanga bw'omanya kino, you already know the results of your prayer. oba wategedde dda ebinaava mu ssaala yo. He said, if you know the truth, Yabagamba nti bwe mulimanya amazima, the truth shall set you free. amazima galibafuula ab'eddembe. He said to the woman, Yagamba omukazi, I am the way, nze ekkubo the truth, and the life. n'amazima n'obulamu. He repeated it again. Yakiddamu nate, I am the resurrection and life. nze kuzuukira n'obulamu. John Yokaana 11, essula ey'ekkumi from 23 okuva ku lunyiriri olw'23 to 26. paka ku lw'26. Jesus said to her, your brother will rise again. Martha said to him, I know that he will rise again in the resurrection at the last day. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. And whoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Yesu n'amugamba nti mwannyoko ajja kuzuukira. Maliza n'amugamba nti manyi nti alizuukirira ku kuzuukira okw'olunaku olw'enkomerero. Yesu n'amugamba nti nze kuzuukira n'obulamu. Akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu. Na buli muntu mulamu akkiriza nze talifa emirembe n'emirembe. Okkiriza ekyo?
It seemed to the woman like a story. eri omukazi ono kyamulabikira ng'olugero. When Jesus said, your brother will rise again. Yesu bwe yamugamba nti mwannyoko ajja kuzuukira. I know. Manyi. At the last time, Ku lunaku olw'enkomerero, last day, olunaku olw'enkomerero, he will resurrect. manyi nti alizuukira. He said, no, N'amugamba nedda. I am the resurrection and life. Nze kuzuukira n'obulamu. Jesus went ahead Yesu yagenda mu maaso to confirm what he has said. okukakasa ky'ayogedde. That is why he said, if you believe in me Y'ensonga lwaki yagamba nti bwe munzikiriza and my words, n'ebigambo byange which I have confirmed to you, bye nkakasizza gye muli, if you believe in me bwe munzikiriza and my words which I have confirmed to you, n'ebigambo byange bye nkakasizza gye muli. because the woman heard the words, Kubanga omukazi yawulira ebigambo but with no confirmation, naye awatali kikakasa. your brother will rise again. Mwannyoko ajja kuzuukira nate. I know, N'agamba mmanyi, I know. mmanyi. At the last day, Ku lunaku olw'enkomerero he will resurrect. alizuukira. Jesus did not stop there. Yesu Kristo teyakoma awo. He said, where did you put him? N'ababuuza mwamutadde wa? They led him to the grave. Ne bamukulembera omutwala ku ntaana. I'm reading John Yokaana 11, 11 38, nsoma olunyiriri 39. olwa 38 n'olwa 39. Then Jesus, again groaning in himself, came to the tomb. It was a cave, and a stone lay against it. Jesus said, take away the stone. Martha, the sister of him who was dead, said to him, Lord, by this time there is a stench, for he has been dead 4 days. Awo Yesu bwe yasinda nate munda ye n'atuuka ku ntaana. Yali mpuku ng'eteekeddwako ejjinja kungulu. Yesu n'agamba nti muggyeewo ejjinja. Maliza mwannyina w'oli eyafa n'amugamba nti mukama wange kaakano awunya kubanga yakamala ennaku 4. Yesu n'amugamba nti sikugambye ti bw'onokkiriza onolaba ekitiibwa kya Katonda. Not because Martha didn't love Lazarus, Si lwakuba nti Maliza yali tayagala Laazaalo, but she had never seen it. naye yali takirabangako. She doubted Yabuusabuusa the words of the Lord Jesus. ebigambo bya Mukama waffe Yesu. These are few words you should take. Bino bigambo bitonotono by'oteekwa When okwetwalira. you believe the word of God, Bw'okkiriza ekigambo kya Katonda, even your brother, your sister ne mwannyoko ne muganda wo will doubt your faith, bajja kubuusabuusa okukkiriza kwo. will doubt your stand, Bajja kubuusabuusa w'oyimiridde will oba doubt your kw'osinzidde. salvation. Bajja kubuusabuusa obulokozi bwo. Not because they don't know God, Si kuba nti tebamanyi Katonda, not because they don't love you. si lwakuba nti tebakwagala. Jesus went ahead Yesu yagenda mu maaso and said to her, n'amugamba nti, verse 40, olunyiriri olwana. Jesus said to her, Yesu n'amugamba nti, did I not say to you that if you would believe, you would see the glory of God? sikugambye nti bw'onokkiriza onoolaba ekitiibwa kya Katonda. Our responsibility as Christians Obuvunaanyizibwa bwaffe ng'Abakristaayo is to know the truth, kwe kumanya amazima persist and pursue era ne tulemerako, the truth, ne tulemera ku mazima, go through ne tuyitamu until when we are there to prove to them paka bwe what we have tutuukayo believed. okubakakasa ekyo kye tukkiriza. Why are you here today? Lwaki oli wano olwaleero? Whether you are poor or sick, Oba oli mwavu oba oli mulwadde, that is not the issue. eyo si y'ensonga. That is just a test to you. Ekyo kigezo bugezo gy'oli. He said, Yagamba, didn't I say to you, sikugambye if you believe, bw'onokkiriza you will see the glory of God? onoolaba ekitiibwa kya Katonda. I said to you
a poor man, nkugamba gwe omwavu if you believe bw'onokkiriza the truth amazima of Christ Jesus, aga Kristo Yesu what he can do, ky'asobola okukola and pursue it, era n'olemerako Stand n'okirondoola by it. n'oyimirirawo no matter ku lwakyo whatever the people say. nga tofuddeeyo ku byonna abantu byogera In your situation, mu mbeera yo you will see the glory of ojja God. kulaba ekitiibwa kya Katonda. But listening to what people say, naye okuwuliriza ebyo abantu bye boogera people like Martha, abantu nga Maliza they will continue to frustrate you. bajja kgenda mu maaso nga bakumalamu essuubi n'amaanyi. Are you sure? Okakasa? We have never seen it. Kino tetukirabangako. Let your situation be the first Leka embeera yo ebe nga yeesoose for them to see the glory of bo God. basobole okulaba ekitiibwa kya Katonda. Say, my situation, Ga nti embeera yange I believe nzikiriza that Christ nti Jesus Kristo Yesu can do it. asobola okukikola. Let it be the first Kebere nti yeesoose for people eri to see the abantu glory of God. okulaba ekitiibwa kya Katonda. And that is where envy and the so-called hatred come from. Awo nno obujja n'obuyitibwa obukyayi we biva. Once people fail, Abantu kasita balemererwa choose to destroy others who have succeeded, basalawo okuzikiriza balala abayiseemu. they do whatever. Bakola buli kyonna ekisoboka. How can we destroy this person? Omuntu ono tumuzikiriza tutya? They name you, Ne balyoka bakutuuma you are a amannya. thief, Oli mubbi, you are a witch, oli mulogo, you bought the vehicle emmotoka wagigula because you went to the lake, kubanga wagenda mu nnyanja, because they have failed. kubanga balemereddwa, They have not believed the truth tebakkiriza mazima that God can do nti it. Katonda asobola okukikola. Hallelujah. So what do you believe? Kati ki ky'okkiriza? I believe God. Nzikiriza Katonda. Yes, Ddala kituufu. but there must be a word of truth Wateekwa okubaawo ekigambo eky'amazima concerning your situation, ekikwatagana ku mbeera yo of which you stand by. ky'onoonywererako. I know, I know, I know that Jesus is my Savior. Why are you poor? Lwaki oli mwavu? I know, Ng'obagamba nze mmanyi. I know that Jesus is my Savior. Why you have not married? Lwaki tonnawasa I tonnafumbirwa? know. Ng'obagamba nze mmanyi. Why are you jobless? Lwaki tolina mulimu? But the moment they begin to abuse you, Naye bwe batandika okukuvuma, you want to pay them back, oyagala kubaddiza, it means you too you have failed. kitegeeza naawe olemereddwa. It means you too you don't know the truth. Kitegeeza naawe tomanyi mazima. Demons may attack you, Emizimu giyinza okukulumba. not because God doesn't love you. Si kuba nti Katonda takwagala. Maybe God wants you to acquire more power, Katonda ayagala oyongere okufuna amaanyi agasingawo. of which power you use Amaanyi ago g'onookozesa in your career, your jobs, mu mirimu gyo gyonna, in the office. mu ofiisi yo. Father, give me power Kitange mpa amaanyi against all these unclean spirits. agawangula emyoyo gino gyonna emibi. Now, the Lord has given you a big office, Kaakano Mukama akuwadde ofiisi or ennene, is about to give you a big oba office. n'atera okuwa ofiisi ennene. But Naye- just a cleaner will come Naye kati kirina yekka ajja kujja and put witchcraft in the table. ateeke eddogo ku mmeeza yo, You'll never stand in the office toliyimirira mu ofiisi because you have never
ask God to give you power kubanga against unclean tosabangako spirits. katonda kuwa maanyi okuwangula emyoyo gye emibi. Everybody who has been there in the office, Buli muntu in yenna that abaddeyo office, mu ofiisi eyo he has failed alemereddwa because of these so-called simple people but witches. olw'abano abantu abangu ennyo naye ate nga balogo. So the demons will continue to attack you kale n'emizimu gijja kgenda mu maaso nga until gikulumba when you pray to a level that now you are greater than them. paka bw'onoosaba n'otuuka ku ddaala ng'obasinga era ng'emizimu ogisinga. Hallelujah! Mark this. weegendereze kino. The Lord wants you to be greater. Mukama ayagala obeere w'amaanyi okusinga. Say, He wants me to be greater. Gati Mukama ayagala mbeere w'amaanyi okusingawo. He wants to promote me. ayagala kunkuza. But He wants me to know the naye truth. ayagala nze mmanye amazima. Everybody in that area has failed. buli muntu yenna mu kitundu ekyo alemereddwa. So if you are the same like them, kati bw'oba obafaanana pray the same, era ng'osaba kyekimu eat the same, nga mulya kyekimu you fail like them. ojja kulemererwa nga bo. Sometimes they are eating, ebiseera ebimu balya you are fasting. gwe ng'osiiba era ng'osiibye. Because you learned this kubanga kino wakiyiga when the demons started attacking emizimu you. bwe gyatandika okukulumba. Now this is your way of life. kati eno y'engeri yo ngeri gy'okikolamu. They just enter the offices. bayingira buyingiri mu ofiisi You, before you enter, naye gwe nga tonnayingira ofiisi thank you, Jesus. ng'otandika weebale nnyo yesu. I and you, we are entering our nze office. naawe tuyingira ofiisi yaffe Thank you for weebale nnyo my salvation, olw'obulokozi bwange, protection, olw'obukuumi, your kindness, olw'ekusaasira kwo, your love, okwagala kwo. your power. weebale nnyo olw'amaanyi As go. I sit in this nga bwe chair, ntula mu ntebe eno let your glory leka ekitiibwa kyo be manifested. kyeyolesebwe. Thank you, Jesus. weebale nnyo yesu. You are a different person. oli muntu mwawufu nnyo. You manage that office ojja kusobola ofiisi eyo because you are stronger. You are not alone. kubanga toli wekka ate bali obasinga amaanyi. Jesus said, yesu yagamba if you remain in me bwe mubeera mu nze and I in you. nange mu mmwe. I'm reading John nsoma yokaana 15, essula ey'e15 verse 4. olunyiriri olwokuna. Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. mubeere mu nze nange mu mmwe ng'ettabi bwe litayinza kubala bibala lyokka bwe litabeera mu muzabbibu bwe kityo nammwe temuyinza bwe mutabeera mu nze. Verse 5. olwokutaano. I'm the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing. nze muzabbibu mwe matabi abeera mu nze nange mu ye oyo abala ebibala bingi. Verse 7. olw'omusanvu. If you abide in me and my words abide in you, you ask what you desire and it shall be done for you. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you will be my disciples. bwe mubeera mu nze n'ebigambo byange bwe bibeera mu mmwe musabenga kye mwagala kyonna munaakikolerwanga. mu kino kitange agulumizibwa mubalenga ebibala bingi era munaabanga bayigirizwa bange. He said, abide in me and I in you. yagamba mubeere mu nze nange mu mmwe For without me you can do nothing. kubanga we siri temulina kye musobola kukola. If you're going to your office, bw'oba ogenda mu ofiisi yo trust Jesus. kristo yesu Abide in me beera mu nze and I in nange mu you. ggwe. Yesu munze nange mugwe, Jesus, Yesu you in munze, me and I in you. Yesu munze nange You mugwe, in Yesu me and I munze in nange you. mugwe, Jesus, Yesu you in munze me and I nange in mugwe, you. Yesu munze nange Jesus mugwe. in me and I in Let you. it be your habit. kagubeere muze gwo. God may delay your miracle, katonda ayinza okulwisa ekyamagero kyo wanting you to acquire more power, ng'ayagala weeyongera okufuna amaanyi agasingawo which will maintain that office where He's taking you. aganaasobola okukuuma era n'okukukuumira mu ofiisi eyo gy'akutwalamu. Jesus in you yesu mu ggwe will think for you. ajja kukulowooleza.
He will bring the idea. ajja kuleetera ebiteeso. Your idea. All right. I, eriso, and dear. This is the meaning of this. Gano nno ge makulu g'ekigambo kino. Idea. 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 Eriiso egganzi. Something you love most. Ekintu ky'osinga okwagala. It is dear. Kye kino dear. Ekiganzi ky'owulira nga ky'osinga okwagala. My idea. The thing which your eye loves most. So the Lord will give you the idea. Kale nno Mukama ajja kuwa amaaso go kye gasinga okwagala. Tell Lord Jesus. Kanti Mukama wange Yesu. I know. Manyi. I in you. Nze mu ggwe. And you in me. Naawe mu nze. You always give me Ojja kumpanga. my idea. Eriiso lyange kye lisinga okwagala. So you don't think of so many things Kale no tojja kulowooza ku bintu bingi. except those Okuggyako ebyo your dears. by'osinga okwagala. Hallelujah. Amen. He will show you Ajja kukulaga the idea. amaaso go gye gasinga okwagala. Let him think for you Muleke akulowooleze. and choose the idea. Akusalirewo akulonderewo ekisinga obulungi. Hallelujah. No matter what you're going through By'otera okuyitamu and your situation today n'embeera gy'oyitamu leero demands an action byonna bibanja kikolwa of faith. ekikolwa eky'okukkiriza. You cannot say I have faith without you landing on the truth. Tosobola kugamba nti nina okukkiriza nga tonnatuuka ku mazima. No way. Teri. If you know Kakande doesn't have money Bw'omanya nti Kakande talina ssente and you ask him money n'omusaba ssente and he tells you I don't have money, naye n'akugamba nti sirina ssente, you walk away immediately. ojja kutambula oveewo amangu ago. But if I know Kakande has money, Naye bwe mba manyi nti Kakande alina ssente I ask him, ne musaba Kakande, give me nti money. Kakande mpa ku ssente. No, I don't have money. Nedda sirina ssente. I'll sit. Nga ntuula He passes. ng'ayitawo. Munnaye ssebo I remind you. nkujjukiza. Midday. Sir, I remind Ssaawa you. 6 mu ttuntu. Munnange nkujjukiza. Because I know you have money. Kubanga mmanyi nti olina ssente. In the evening, sir, I remind you. Oluwungeera ng'omuga ssebo nkujjukiza. Because I know you have Kubanga money. mmanyi nti essente ozirina. Now, Kaakati if I say I've given you a shirt, bwe ŋŋamba nti nkuwadde essaati, the shirts are not with me. amasaati tegali nange sigalina. The shirts are in the shop. Wabula amasaati gano agoogerwako gali mu dduuka. I'll give you money. Nja kuwa ssente. What a shirt. Essente ezigwanira essaati eri gy'oyagala You okugula. have a responsibility to walk to the shop Kati gwe olina obuvunaanyizibwa okukwata ekkubo n'otambula n'ogenda ku dduuka and look for that shop n'onoonya edduuka eryo to buy that shirt. okugulamu essaati eyo. My responsibility is just to give you money Obuvunaanyizibwa bwange kukuwa ssente kyokka. and you walk looking for the Gwe shirt. n'otambula ng'onoonya His essaati. responsibility is to bless you. Obuvunaanyizibwa bwe kukuwa mukisa. Say, I know, Lord Jesus. Kanti mmanyi Mukama wange Yesu. Your responsibility Obuvunaanyizibwa bwo is to bless me. kumpa mukisa. I know I will go Mmanyi nti nja kugenda and find out whatever you are. nzuule byonna bye njagala. I give you a vehicle. Nkuwadde emmotoka. It is not here. Teri wano. I'll give you money. Nja kukuwa ssente. What day a vehicle? Essente ezigwanidde emmotoka. So you go and import the vehicle. Kati ojja kgenda olagiriza emmotoka. It may take 2 months Kiyinza okutwalira emyezi or ebiri 3 months. oba myezi esatu. You have even responsibility Olina to n'obuvunaanyizibwa pay the taxes, okusasula emisolo, to pay the number plate. okusasulira namba puleeti.
It is not I've given you vehicle, I'll pay the number plate, tekikubanga I'll pay the nkuwadde taxes. emmotoka nkusasulire ne namba puleti nkusasulire n'emisolo. So, you are here today Kale n'oli wano olwaleero as if you have come for money and you want vehicle. azze okukima essente so nga toyagala mmotoka. Say, I'm here today Ga nti ndi wano olwaleero to take a blessing okutwala omukisa what they ogugwanidde my needs. ebyetaago byange. This is why you are here. Y'ensonga lwaki oli wano. You may walk out Oyinza okufuluma with 5 vehicles, n'emmotoka but 5 people will not see those 5 naye abantu vehicles tebajja kukulabako emmotoka ezo5 because you have taken the blessings of 5 kubanga vehicles. otutta omukisa ogw'emmotoka 5. Hallelujah. That is why Jesus said, Y'ensonga lwaki Yesu yagamba if you know the truth, bwe mulimanya amazima, that truth will set you free. amazima ago gajja bafuula baddembe. Man of God say, I've got a vehicle. Musajja wa Katonda agaye nti nfunye emmotoka. What is it? Kati eri ludda wa? This man is. Naye omusajja ono What is the kati vehicle? emmotoka eriwa What is the gy'ayogerako. vehicle? Eri ludda wa? Because you have not known the truth. Kubanga tonnamanya mazima. Say, I'm here, Jesus. Gamba nti ndi wano Yesu. I know you can do it. Manyi nti osobola okukikola. I'll wait Nja kulinda until when it is done. paka bwe kinaakolebwa. Jesus said to Martha, Yesu yagamba maliza. didn't I tell you Sikugambye that if you would believe, nti bw'onokkiriza you will see the glory of God? onoolaba ekitiibwa kya Katonda. Didn't I say to you, Sikugambye you a poor man, gwe omwavu that if you would believe, nti bw'onokkiriza you will see the land, onoolaba the ettaka, stored house, ennyumba eyakalina and the vehicles? n'emmotoka. It is very simple. Kyangu nnyo. I don't believe that Ekyo sikikkiriza because you have not landed on the truth. kubanga tonnatuuka era tonnagguka ku mazima. So you keep on hating Olwo others, ojja genda mu maaso ng'okyawa abalala, envying others, ng'obakwatirwa looking obujja, for destruction, ng'onoonya kuzikiriza kwokka, abusing others ng'ovuma abalala because you have failed. kubanga olemereddwa. Let us see whether he will do Katulabe oba that. anaakikola ekyo, katulabe oba anaamalako. Because a failure. Kubanga gwe walemererwa. You concentrate on destroying others. Kwegamba essira oliteeka ku kuzikiriza balala. Because this failure gives you fear. Kubanga okulemererwa kuno kukuwa okutya. But the truth in Christ Jesus Naye amazima mu Kristo Yesu gives you confidence. gakuwa obuvumu. I know. Manyi, manyi He will do it. ajja kukikola. I know. Manyi He will do it. ajja kukinkolera. Where is he? Ali ludda wa? If you abide in me Bwe mubeera mu nze and I in nange you, mu mmwe, it means he's in me kitegeeza ali munda mu and nze I'm in him. nange ndi mu ye. You come to me, you are looking for Jesus. Ojja gye ndi ng'onoonya Yesu oba ali ludda wa? You don't see him. Tojja kumulaba. He works in when we cannot see. Akola mu ngeri He will gye make tutasobola a kulaba. way for me. He will be my God. Pull me closer to his side. In love and strength, for each new day, he will make a way. He will make a way. He went to heaven Yagenda mu ggulu so that he may come back in spirit. asobole okudda gye tuli mu mwoyo. We cannot now see your spirit. Kaakano tetusobola kulaba mwoyo We gwo. only see the body, Tulaba bulabi mubiri. but he's with us Naye ali in the naffe person of the Holy mu Spirit. muntu ono ayitibwa omwoyo omutukuvu. So if you don't know this truth, Kati amazima gano oba togamanyi, you are a Christian without weapon. oli mukristaayo atalina kyakulwanyisa. Fear comes when you do not know the truth. Okutya kujja tomanyi mazima. But if you know the truth, Naye bw'omanya amazima, fear goes away. okutya nga kugenda. Say, Lord Jesus, Gamba nti Mukama wange Yesu, I want to know the truth. njagala kumanya mazima, Of which truth era ng'amazima ago shall set me free. ge gananfula
ow'eddembe. Now, Kaakati if you know the truth, bw'omanya amazima you know the results. olwo omanya ebinaavaamu. Kiringanga avudde wano ng'ogenda okugula emmotoka. It's like leaving this place and you're going to buy a vehicle. Because you know Kubanga omanyi you have the money wadde buying the olina vehicle. ssente ezo ezigwanidde okugula emmotoka You have the eyo. blessing wadde Olina n'omukisa okugwanidde building the house. okuzimba ennyumba. Hallelujah. Amen. So even if somebody say you never manage it, Kati omuntu ne bw'agamba nti gwe tolimalako even tolisobola, if you buy a plot and steal your money, ne bw'ogula puloti ne babba ssente zo, it doesn't mean that the blessing to put up the house has tekitegeeza gone. nti omukisa ogw'okuzimbako They ennyumba may gugenze. fraud you, Bayinza okukubba, but the blessing naye from God, omukisa they will okuva ewa never steal Katonda it. tebaligubba. So it is our responsibility Kale nno buvunaanyizibwa bwaffe with the truth n'amazima to pray, okusaba, ne tutambula mpaka tunatuuka ku kitiibwa kya Katonda. and we walk up to the glory of God. So you must pray Kale n'oteekwa okusaba until when you see paka bw'onoolaba the glory of God. ekitiibwa kya Katonda. You must not stop praying Toteekeddwa kulekerawo okusaba because your prayer is leaning on the truth. kubanga essaala yo yeesigamye ku mazima, And you know era omanyi He will do it. ajja kukikola. So you pray Kale nno osaba until okutuuka when you see the glory of lw'olaba God. ekitiibwa kya Katonda. Man of God say, sister, you are free. Omusajja Katonda ga sisita oli wa ddembe, Everything has changed. buli kintu kyonna Changed kikyuse. the what? I did not see Him. Kikyuse biki nga n'okumulaba simulabye. If you abide in me, Bwe mubeera mu nze and my word is it. n'ebigambo byange, If you abide in Jesus and Jesus' words I preach to you remain in kati you, bw'obeera mu Yesu, ebigambo bya Yesu bye nkubuulira ne bibeera mu ggwe, He will confirm what He said. ajja kukakasa by'ayogera. Say, oh Lord Jesus, Kati ayi Mukama wange Yesu, you spoke this word. wayogera ebigambo bino, I know manyi you confirm ojja kukakasa what you bye said wayogera for the glory of God. olw'ekitiibwa kya Katonda. Elisha sent a message to Naaman Erisa yatumira Niyamani obubaka and said, n'amugamba, go and wash genda onaabe in Jordan eri mu Yolodaani 7 times. emirundi 7. He said, N'amusekera n'amugamba, naye ssebo, do you want to mean Abana and Pharpar, the rivers of Damascus, are not better than this Jordan? ky'ogamba nti Abina ne Falufa giri emigga gy'e Damasiko tegisinga guno ogwa Yolodaani? Oh God, I left my country. Niyamani n'agamba, mazima ddala navudde eri ewala ennyo ne ndeka eggwanga lyange, They are very good waters. waliyo amazzi amalungi He's ennyo, now sending me to Jordan. laba ansindika wali eri mu Yolodaani. We are in 2 Kings Tuli mu Bassekabaka ekyokubiri 5, essula ey'okutaano verse 9. olunyiriri olw'omwenda. Then Naaman went with his horses and chariot, and he stood at the door of Elisha's house. And Elisha sent a messenger to him, saying, go and wash in the Jordan 7 times, and your flesh shall be restored to you, and you shall be clean. But Naaman became furious and went away and said, indeed, I said to myself, he will surely come out to me and stand and call on the name of the Lord his God, and wave his hand over the place and heal the leprosy. And not Abana and Pharpar, the rivers of Damascus, better than all the waters of Israel? Couldn't I wash in them and be clean? So he turned and went away in rage. And his servant came near and spoke to him and said, my father, if the prophet had told you to do something great, would you not have done it? How much more then when he says to you, wash and be clean? So he went down and dipped 7 times in the Jordan, according to the saying of the man of God. And his flesh was restored like the flesh of a little child, and he was clean. Awo Nayamani n'ajja n'embalaasi ze n'amagaali ge
n'ayimirira ku luggi olw'ennyumba ya Elisa. Elisa n'amutumira omubaka ng'ayogera nti, genda onaabe mu Yoludaani emirundi 7, kale omubiri gwo gulidda gy'oli, naawe oliba mulongoofu. Naye Naamani n'asunguwala ne yeddirayo n'ayogera nti, laba, mbadde ŋŋamba nti taaleme kufuluma, n'ajja gye ndi, n'ayimirira n'asaba erinnya lya Mukama Katonda we, n'ayisaayisa engalo ze awali ekifo, n'awonya omugenge. Abana ne Fulufaali, emigga gy'e Damasiko, tegisinga bulungi amazzi gonna aga Isirayiri? Siyinza kunaaba omwo ne mba omulongoofu? Awo n'akyuka n'agenda ng'aliko ekiruyi. Awo abaddu be ne basembera ne boogera naye nti, kitange, nabbi singa akulagidde okukola ekigambo ekikulu tewandikikoze? Kale tosinga ennyo bw'akugambye nti naaba obe mulongoofu? Awo n'aserengeta ne yennyika mu Yoludaani emirundi 7 ng'ekigambo bwe kyali eky'omusajja wa Katonda. Omubiri gwe ne gudda nate ng'omubiri ogw'omwana omuto, n'aba mulongoofu. Verse 15. And he returned to the man of God, he and all his aides, and came and stood before him. And he said, indeed now I know that there is no God in all the earth except in Israel. Awo n'addayo eri omusajja wa Katonda, ye n'ekibiina kye kyonna, n'ajja n'ayimirira mu maaso ge, n'ayogera nti, laba nno ntegedde nga tewali Katonda mu nsi zonna wabula mu Isirayiri. God watched his word spoken by the man of God. Katonda yalabirira ekigambo kye ekyayogerwa omusajja wa Katonda. And he performed it. N'akikola. But Naaman had a responsibility to walk up to Jordan and dip himself 7 times. Once the word of God is spoken to you, you have a responsibility, you too, to walk and work towards that word until when it will be performed in your life for the glory of God. So my prayer today is a walk to the glory of God. He said, I'm the resurrection and life. He did not stop there. Jesus walked up to the grave. We have a responsibility. 11:41 of John. We can start with 40. Jesus said to her, did I not say to you that if you would believe, you would see the glory of God? Then they took away the stone from the place where the dead man was lying. And Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank you that you have heard me, and I know that you always hear me. But because of the people who are standing by, I said this, that they may believe that you sent me. Now when he had said these things, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth. And he who had died came out, bound hand and foot with grave clothes, and his face was wrapped with a cloth. Jesus said to them, loose him and let him go. Awo Yesu n'amugamba nti, sikugambye tiwonokkiriza onolaba ekitiibwa kya Katonda. Awo ne bajjawo ejjinja. Yesu n'ayimusa amaaso waggulu n'ayogera nti, Kitange, nkwebaza kubanga wampulira, nange namanya ng'ompulira bulijjo. Naye njogedde ku lw'ekibiina ekinneetoolodde, bakkirize nga ggwe wantuma. Bwe yamala okwogera bw'ati, n'ayogerera waggulu n'eddoboozi ddene nti, Laazaalo, fuluma ojje. Yali afudde n'afuluma ng'azingiddwa mu mabugo
amagulu n'emikono n'ekiremba nga kisibiddwa mu maaso ge. Yesu n'abagamba nti mumusumulule mumuleke agende. Jesus also had a responsibility Ne Yesu naye yalina obuvunaanyizibwa to perform his word. kutuukiriza ekigambo kye. His work Omulimu gwe is to perform the word he said. omulimu gwe kwe kutuukiriza ekigambo ky'ayogedde. Your work Omulimu gwo is to believe the truth kwe kukkiriza amazima, of the word he said, amazima ag'ekigambo ky'ayogedde that he is going to perform it. nti agenda kukituukiriza. You must come here Oteekwa okujja wano for a purpose. ng'olina ekigendererwa. You must come here Oteekwa okujja wano for the glory of God. olw'ekitiibwa kya Katonda. You must come here Oteekwa okujja wano to prove people okukakasa eri and abantu those who were saying n'abo abaali to boogera bino na biri, abaali bakugamba bino na biri, you that you obakakase nti gwe and God, gwe ne Katonda you are one. muli kimu. You who is seated here, you must be sure Bw'atudde for your wano, miracle. oteekwa okuba ng'oli mukakafu olw'ekyamagero kyo. Say, I must pray today. Nga nti nteekwa okusaba olwaleero. You, my mouth. Gwe kamwa kange. You must pray today Oteekwa okusaba olwaleero 7 times emirundi 7 the way you have been praying. okusinga bw'obadde osaba. You, my heart. Gwe omutima gwange. You must believe today Oteekwa okukkiriza olwaleero the truth amazima of the word of God ag'ekigambo kya Katonda 7 times emirundi 7 more okusingawo than when you first believed. bwe wali okkiriza. Today, Olwaleero if your mission here was to doubt, bw'ebanga missoni yo wano yabadde yakubuusabuusa, you doubt Kati until kwe when buusabuusa. you believe. buusabuusa paka bw'onokkiriza. It is okay. Kiri bulungi. Martha doubted Maliza yabuusabuusa until when Lazarus was out of the grave. paka Laazaalo bwe yavaayo mu ntaana. Your doubting will not stop Jesus performing his word. Okubuusabuusa kwa tekujja kuziyiza Kristo Yesu kukola kyamagero. Your unbelief Obutakkiriza will bwo not stop him. tebujja muziyiza. He will do Yajja kukola as per his word. ng'ekigambo kye bwe kiri. There is power, there is power, there is power in the blood. There is power, there is power, there is power in the blood. I'm reading 10:37 of John. Nsoma Yokaana 10:37. If I do not do the works of my Father, do not believe me. But if I do, though you do not believe me, believe the works, that you may know and believe that the Father is in me and I in him. Bwe sikola mirimu gya kitange temunzikiriza, naye bwe ngikola newankubadde nga temunzikiriza nze, naye mukkirize emirimu mumanye mutegeere nga kitange ali mu nze nange mu kitange. You never stop God doing his work. Toliziyiza Katonda kukola mirimu gye. It is still raining as before you were born. Enkuba ye ekyatonnya nga bwe yatonnya nga tonnazaalibwa. Sun rises Omusana guvaayo as before you nga were bwe born. kyali nga tonnazaalibwa. Don't think your doubt Tolowooza nti okubuusabuusa will stop the sun rising. kujja kuziyiza omusana guleme okuvaayo. It will not even increase hours. Tegujja na kwongera ku ssaawa zaagwo. These are the truths we should believe. Gano ge mazima ge tuteekwa okukkiriza. It will rise in the morning Omusana gujja kuvaayo ku and it makya, will erase all darkness. gulyoke gujjewo ekizikiza kyonna. Jesus will touch your life Yesu ajja kukwata ku bulamu and bwo, erase all your doubts. aggyewo okubuusabuusa kwo kwonna. Say, Jesus, Gamba nti Yesu, I know manyi you will surprise me today ojja kunneewuunyisa olwaleero, because you enter my life kubanga ogenda kuyingira obulamu and bwange, erase all the darkness. oggyewo ekizikiza kyonna. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. I know, I know, I know that Jesus is my Savior. There are some truths you cannot erase. Waliwo amazima g'otayinza kuggyawo. Who you are doesn't matter. Ky'oli si y'ensonga.
The sun rose enjuba yavaayo before you were born. nga tonnazaalibwa. It is still rising again. Ekyavaayo mu ngeri y'emu. God will perform miracles. Katonda ajja kukola ebyamagero. So long as we believe, Kasita tuba nga tukkiriza He will perform miracle in our ajja hands. kukola ebyamagero mu bulamu bwaffe The way He did them nga bwe yabikola in the hands of mu Peter mikono gya Peetero and Paul. ne Pawulo. Katonda kola nate, Katonda kola nate, Katonda kola nate museno. Okubitukiriza byonna bye yasuubiza. Katonda kola nate museno. The situation demand Embeera ebanja the glory of God in your life. ekitiibwa kya Katonda mu bulamu bwo. We need to see things Twetaaga okulaba ebintu in you mu ggwe which will give God glory. ebinaaweesa Katonda ekitiibwa. Even if you are okay, Ne bw'oba oli bulungi you continue to demand genda mu maaso ng'obanja the things which people will see ebintu abantu bye banaalaba and give God glory. bwe batyo bawe Katonda ekitiibwa. Say, oh Lord Jesus, gamba nti ayi mukama wange Yesu, the right hand of God omukono ogwa ddyo ogwa Katonda is power. maanyi. Say, oh Jesus, Gamba nti ayi Yesu, I'm here for power. ndi wano kwefunira maanyi. The right hand of God Omukono ogwa ddyo ogwa Katonda is power. maanyi. Jesus, Yesu, you are powerful. oli w'amaanyi nnyo, Powerful. ojjudde amaanyi, Powerful. ojjudde amaanyi. Say, oh thou spirit of deliverance, Gamba nti ayi omwoyo ow'okusumulula, touch me now. kwataako kati. Saba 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 kowola omwoyo w'okusumulula kuva ku ntobo y'omutima gwo. From the bottom of your heart, Mugaye nti nkwataako kati. tell him, touch me now. Say, dear Holy Gamba Spirit, nti ayi omwoyo omutukuvu, locate me nnengera in your mercy. kusaasira kwo, Deliver me nsumulula in the name of Jesus Christ. linnya lya Yesu Kristo. Prayer. Saba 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 From the saba bottom of your heart. kijje ku ntobo y'omutima gwo. Remember, the prayer doesn't stop on you. Jjukira essaala eno gy'osaba tekama ku It is ggwe, going to your home, egenda butereevu mu maka to go, your eri family, famire yo, to your people, eri abantu bo, to deliver you okukusumulula and deliver them. n'okubasumulula. Prayer. Saba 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 kowola omwoyo omutukuvu, mugamba akulengere. Tell him to locate you. Remember, it is only the Holy Ghost holding the whole world. Omwoyo omutukuvu yekka awaniridde ensi yonna, Without human hand, okutali mukono gwa muntu, with all this weight, n'obuzito buno bwonna, only the Holy Ghost. omwoyo omutukuvu yekka. As is holding the whole world, Ng'omwoyo omutukuvu wawaniridde ensi yonna, now in that capacity, kati mu buzito obwo call him muyite to touch you and akukwateko whatever belongs to you. na buli kyonna ekikyo, ng'okijja ku ntobo y'omutima gwo, ng'otunuulidde kyawaniridde bwe kyenkana. Holy Ghost! Holy Locate me in your mercy, kusaasira kwo, in your wisdom, magezi go, in your healing, kuwonya kwo, in your favor. kuganja kwo, Touch me kwatako in Jesus' name. mu linnya erya Yesu, Deliver me nsumulula and all whatever belongs to me. buli kyonna ekyange. Dear Holy Ghost, Omwagalwa omwoyo omutukuvu, the lover of my soul, omwagalwa w'omwoyo gwange, locate me nengera in your mercy. kusaasira kwo In the name of Jesus Christ, linnya erya Yesu Kristo, deliver me nsumulula
Touch my kwata head. ku mutwe gwange, Touch my kwata ku eyes. maaso gange, Touch my kwata ku mouth. kamwa kange, Touch my kwata ku tongue. lulimi lwange, Touch my kwata ku neck. nsingo Touch yange, my kwata ku chest. kifuba Touch kyange, my kwata ku lubuto stomach. lwange, Touch my hand. kwata ku mikono gyange nangoyatula genda ngoyatula genda ngoyatula, yatula buli kitundu kyonna ekikyo, Mention every part of your body. kikwata ku misuwa gyange, Touch my veins. kwata ku magumba gange, Touch my bones. kwata ku busimu bwange, Touch my nerves. kwata ku mugongo gwange, Touch my back. kwata amagulu gange, Touch my legs. kwata ku mikono gyange, Touch my hands. kwata ku bibatu Touch my byange, palms. kwata ku bibegabega Touch my byange, shoulders. yatula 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 yatula, Mention, mention, buli mention. kitundu kyonna, Every part. Heal me, O Lord. mponya ayi Mukama, And whatever belongs to me, na buli kyonna ekyange be wonyezebwa, healed. Touch my relatives. kwata ku b'eŋŋanda zange, Mention them. baatule baatula amannya yatula The bonna prayer is going to them now. enesaala egenda butereevu gye bali, Those you love, those you don't love, b'oyagala ne b'otayagala bonna, you ask them what has happened. ojja babuuza kiki The ekyatuuseewo, prayer is going to them now. esaala egenda butereevu gye bali, In Jesus' holy name. linnya ettukuvu erya Touch Yesu, your pocket. kwata ku nsawo zo, Say, Dear Holy omwagalwa Ghost, Mwoyo Mutukuvu, locate me now. nengera kaakano, Locate my pockets now. nengera ensawo zange kati, Locate my bag now. nengera ensawo yange kati, Locate my account. nengera akawunti yange kati, Deliver me. nsumulula, Bless me ba omukisa, financially. musabe musabe I musabe need musabe, money. Jesus, I need money. Yesu What njagala is called sente, money? ekiyitibwa Money, sente, money, sente, money. sente, Prayer. sente. Bless me with money. mpa mukisa ne sente, Prayer. musabe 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 musabe, In Jesus' holy name. linnya ettukuvu erya Yesu, Say, Thou Holy Ghost, gamba nti ayi Omwoyo Mutukuvu, locate me now nengera kaakano in your mu wisdom. magezi go, In the name of Jesus mu Christ. linnya lya Yesu Kristo, This head, this head, guno this omutwe head. guno omutwe guno omutwe guno omutwe guno, Put wisdom. teekamu amagezi, Prayer. saba amagezi, saba amagezi, saba Omwoyo Mutukuvu ateeka amagezi. amagezi. Father, put wisdom in my head. Put your wisdom in my head. Teekamu amagezi go mu mutwe Put your gwange, knowledge in my teeka head. okumanya kwo mu mutwe Put your gwange, understanding in my teeka head. okutegeera kwo mu mutwe Father, gwange. give them wisdom. Kitange bawa Give amagezi, them knowledge. bawa okumanya, Give them understanding. bawa Prayer. okutegeera, musabe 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 musabe, Be blessed in Jesus' name. muweebwe omukisa mu linnya erya Be Yesu, blessed in Jesus' muweebwe name. omukisa mu linnya erya Say, Yesu. oh Lord, Gamba ayi Mukama, I'm set for a testimony. neetegese okuwa obujulizi, That is why I need a miracle. y'ensonga lwaki neetaaga ekyamagero. I'm here, Jesus, to demand my miracle. Niwena Mukama nga Yesu Kristo okuwaga ekyamagero Demand kyange. your Banja miracle. banja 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 ekyamagero Jesus, kyo. my Yesu, miracle, my ekyamagero kyange. miracle. Prayer. Musabe musabe Yesu musabe musabe. ekyamagero kyange. Jesus, my miracle. Netegese okuwa obujulizi. I'm ready to I testify. want a miracle. Njagala kyamagero. Saba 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 saba. Yesu nze njagala kyamagero. Jesus, I need a miracle. Yesu njagala kyamagero. Jesus, I need a Netegese miracle. okuwa obujulizi. I'm ready to testify. Yesu njagala kyamagero. Jesus, I need a Netegese miracle. okuwa obujulizi. I'm ready to testify. Yesu njagala kyamagero. Jesus, I need a miracle. Olw'ekitiibwa kya Katonda. For the glory of God, Netegese okuwa obujulizi. I'm ready to testify. Jesus, I need a miracle. Yesu, njagala kyamagero. I want to give a testimony Njagala kuwa for bujulizi. the glory of God. Olw'ekitiibwa kya Jesus, Katonda. I need a miracle Yesu, neetaaga ekyamagero. in my situation. Mbeera yange eno. Jesus, I need a miracle Yesu, neetaaga for the ekyamagero. glory of God. Olw'ekitiibwa kya Katonda. My miracle. Ekyamagero kyange. My miracle. Ekyamagero kyange, I Yesu. demand a miracle Manja ekyamagero. for the glory of God. Olw'ekitiibwa kya Katonda. Musabe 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 musabe. Demand your Manja miracle. ekyamagero kyo. He said he would do it. Yagamba nti ajja kukikola. Demand your miracle. Manja ekyamagero kyo. Tell him I'm set for a testimony. Mugambe neetegese okuwa I obujulizi. need a miracle, Neetaaga Jesus. ekyamagero Yesu. I'm set for a testimony. Neetegese okuwa obujulizi. I need a miracle. Yesu, neetaaga Jesus. ekyamagero. Ayi Yesu. Jesus. Yesu. Jesus. Yesu. Christ Jesus. Yesu Kristo. I need a miracle. Neetaaga ekyamagero. Prayer. Musabe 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 musabe.
ekyamagalo kyo banja ekyamagalo kyo Be blessed in Jesus' name. mukisa mu linnya erya yesu In Jesus' holy name. linnya ettukuvu erya yesu